Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala, nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala, nkusindikira okwagala, ndi muwanguzi, nkusindikira obuwanguzi. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira, mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza so obisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa ey'akadde kano eva mu baganda baffe ab'akakiiko ak'essengendo ez'obwaddungu abatudde ku nsi ey'omwenda. Egenda bw'eti, tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe, yeffe ab'akakiiko ak'essengendo ez'addungu. Ku mutendera ogw'omwenda tuli basanyufu nate okubeera nga tuyogerako wamu nammwe mu kadde kano. Abaagalwa, tutambuza obulamu bwaffe nga ebitonde nga nammwe mukikola ku ssengendo eyo, era nga naffe tutambuza, naye mu kutambuza obulamu bwaffe tetuli mu mibiri mu kadde kano nga tuli mu kweyubula kw'omwoyo gwaffe. Nedda, tuli balamu nga nammwe we muli abalamu, oba ekitonde kyonna ekiri ku ssengendo na ttimba oba ne mu butonzi bwonna. Abaagalwa, tuli balamu ku lw'amazima nti muli balamu ku lw'amazima nti muli magezi. Amagezi gammwe geego agabeera gatwereddwa mu kifo era ne gateekebwako essira. Essira eryo nga mwe muli omubiri gwo, ogwo gw'olowooza ng'ogugwo. Abaagalwa, omubiri gwo guno guliŋŋanga ennyumba gye wapangisa, era nga osobola okukyusa ekintu kyonna ng'okozesa entegeeraayo, nga weetegeera eri ggwe, naye ng'oli ku mwaliiro ogw'ebikwatibwako ogw'ennyama. Ebiseera ebisinga bibeera nga ebitali bya ddala era nga tebisoboka. Naye abaagalwa, ng'oli mu nnyama osobola okukikola, nga newankubadde obeera weetaagisa okubeera nga okyusa nnyo nnyini ddala amayengo agatudde mu mubiri gwo. Abaagalwa, y'ensonga lwaki waliwo okusoomoozebwa kungi nnyo okubeera nga tukakasa abaana b'abantu nti balina obusobozi okubeera nga batonda buli kintu kyonna kye beetaaga okubeera nga batonda mu bulamu bwabwe, era nga buli kintu kyonna kye mutambulira mu bulamu bwammwe emwe mukitonda. Kino kiva mu kwekulula kw'obudde obwo obukyusa buli kintu kyonna ne buggyawo omusingi ogubakola nga mmwe. Kino ne kikuyamba okusobola okubeera nga obeera omuwundwa ogw'ensi yo ekutuddemu wabweru, era n'obeera endabirwamu ey'amayengo n'ensi ekutuddemu n'erabisibwa wabweru. Abaagalwa, mu ngeri eno w'obeera ng'osobola okuyimusa n'okubeera nga okulembeza empuliraayo mu bulamu bwo, omwagalwa, kiba kikuyamba okusobola okubeera nga ozuula enkyukakyuka eziba zizze eri ekkubo lyo. Enkyukakyuka eviira ddala ku ngeri gy'owulira, era nga abaagalwa kino kyetaagisa nnyo nnyini ddala mu bulamu bwammwe. Mwetaagisa okubeera nga muteeka essira engeri gye muwulira eri obulamu bwammwe. Nga bwe twabagamba mu bubaka obuyise, ggwe nga ggwe osobola, era nga osobola okulaba nga otonda ensi gy'oyagala mu ngeri ey'obwangu. Abaagalwa, tuyagala muteeke essira ku ekyo ky'oba oyagala ky'oyagala okubeera ng'otonda mu bulamu bwo. Mu ngeri eno osobole okubeera nga otambulira mu mayengo ge gamu, ekiyamba okubeera nga ekyo ky'oyagala okubeera nga kitondebwa kizaalibwa mu nsi yo. Era nga tuyagala abaagalwa tubategeeze nti weetaagisa nnyo nnyini ddala okuteeka essira ku mpulira yo mu buli kintu kyonna ky'oyitamu. Abaagalwa, engeri gy'owuliramu kikola kinene nnyo eri ensi yo, era ne kikuteeka mu kifo okusobola okubeera nga otambulira mu mpulira y'emu n'okutonda ebyo by'oyagala okubeera ng'otonda. Abaagalwa, tuyagala kubazzaamu maanyi ku buli kintu byonna bye mukola. Abaagalwa, nga temutunuulidde ebyo bye mukola byokka, naye muwulirizenga nnyo empulira yammwe. Kino tukibagamba kubanga tulaba kubanga twagala okubeera nga mutambulira mu bulamu obw'essanyu. Tumanyi okuva ku experience yaffe ey'obulamu bwe tuyiseemu, era nga tuli wano tubalaba, tulaba buli kintu kyonna kye muyitamu n'ebyo byonna bye musobodde okubeera nga mutuukiriza mu bulamu bwammwe, ebyo ebibayamba okusobola okubeera nga bibawa empulira eyo gye mwetaaga. Mu ngeri eno omwagala weetaaga okubeera nga oteekawo ekiruubirirwa ekijja eri obulamu bwo. Osobola okusalawo okulaba ekifaananyi ekijja eri obulamu bwo, ekyo ky'oyagala. Naye w'obeera n'obusobozi okulaba nga weeraga n'okulaba nga ggwe ekitonde nti oyagala okutambulira mu ssanyu. Omwagalwa, kiba kitegeeza nti tewaliiwo kirala kyonna ky'obeera weetaagisa mu bulamu bwo okuggyako essanyu eryo, kubanga lye likuyamba okusobola okubeera ng'otambulira mu bulamu obwa ddala. Omwagalwa, osobola okutambula busukka kkubo w'emmeeme yo n'oteebereza nga otuuse mu ntegeera ey'amayengo g'emitendera egya waggulu, nga newankubadde oba okyali mu mubiri gwo. Abaagalwa, kino kikyuka mpola mpola mu nsi yo eya wabweru. Naye nga tonnaba kubeera ng'otuuka ku kino, omwagalwa, weetaaga okubeera nga oteeka essira ku mpulira yo, kikuyamba okusobola okubeera nga oteeka obusobozi obw'ebirungo byo munda yo era obikozese mu kutonda ekyo ky'oyagala okubeera nga otonda. Tubaaniriza okujjukira mu ngeri eno. Abaagalwa, tusaba mukulembeze empulira yammwe etudde munda yammwe. Abaagalwa, kino kye kyetaagisa kubeera nga mukitambuliramu okusobola okubeera nga mulaba nti ebiri munda yammwe bijja wabweru wammwe mu bulamu bwammwe. Naye empulira eyo ejja mpola mpola era n'eyambala bunyama eri ensi yammwe. Kino mukikole kubanga osobodde okubeera nga otuuka munda yo. N'otuukirira empulira ennungi eyo gy'oyagala okubeera nga obeera nayo mu mubiri gwo. Era okiwuliriza omwagalwa, kijja kukuyamba okubeera ng'owuliriza bulungi era okufuna empulira, n'ofuna empulira ennungi eri obulamu bwo. Kiba kitegeeza nti otandika okubeera nga osiima mu ngeri ey'amaanyi, era n'osiima n'omubiri gwo, n'osiima na buli kintu kyonna ekitudde ku sseŋŋendo yo. Omwagalwa, kino kikuyamba okubeera nga otandika nate okubeera nga onyumirwa obulamu bwo mu kadde ak'akaakati, mu kifo ky'okubeera nga olindirira ebintu bibeerewo. Naye osobola okukozesa ebyo ebiri munda yo nga we byeyongera okubeera nga bikula, bikuyambe okusobola okubeera nga buli kiseera otambulira mu kadde ak'essanyu. Yeffe ab'akakiiko ak'Sseŋŋendo ez'Owaddungu tuli basanyufu nate okubeera nga tuyogeddeko wamu nammwe mu kadde kano. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.